Nga tuzo kutunulide nsonge zinja ulo nga wezitambula mugwanga lya tu elia Uganda. Tamale Mirundi, political analyst ya temu na maulido omukuku utivu aina experience ya manyera alude nsonga zino zitambulirako kubera nga ate asobola okuwa analysis jobuvuddeko yatandikao ekitongole ekiche ekiketa ngeda yezulira data we yeke nyini naja natandikao kubera nga anyonyolo boli yawe ebyo bannayuganda bye babeera tebasobola kufuna kyayita miso Mirundi Intelligence Security Organization. Gwe ndi naye sisobola kumwanjula kusukkakawo omukukunavu olwaleero ndi musajja musanyufu nnyo ndwaki ate abatanzania bakola ekipande nga amaze okugoba Amin tikyemwatu tuma tukimaliziza naye nze tewali yantuma. Mission yangu yonaji mbadiko yokuwa yisaba mafia erabi ketuse kukumiruru yayo atiru wachi nanti mwete mumanyi uluwede. Nabagamba nti mbaibuli batu gamba nti Yesu yatunuli abayigirizwa be yadde Mirundi esatu mwebase temunsabidde nako mukasera kali akakazigizigo bo unfolding events bali tebaziraba nga tebala bakidda nga yono yaziraba kakati fe tutunuli ebintu mu bibutana bakumanya nabagamba nti President Museveni is reforming his government quietly but painfully abantu tebakitegeera nembaga nti lishafu Museveni zakola tezikolebwanga ku mugwanga mu and we will have overreaching gond ngabo yakuganti this is a fundamental change. This is not a mere change of God. Ubaya galokumanya kibaita mere change of God zigenda kubirira ku mere Birmingham. Abantu bajjawo nnyo balabe abakumi abali ku ndogo yabakwini bwe bavaawo. Ezo butunule bwebuti. Ezo manyama rusina nnyo. Abantu kabasibwa ndi bekubise bifane omukumi wa kwini yali ku ndogo yayizo kutunulira site ya mubwati nuga sibantu. Ngatatemi. Noloza kagorogosi. Kakati ya bantu bajjawo nnyo okulaba change of chi? Gods. Of gods. Ani ava wani. Kati, abantu bana basinga obungi na baga nti mafi yefuge mpapula za maulidi. Mafi yefuge mpapula. Era kabusenga ne kulibya there ni big trouble. Kubanga, mafi ya eri eyafuga nti bwe kujogera dala kujja kunze yalema. Anina bagamba nti mpande mu iwe kisero. Nimbaga nti umuntu umu mu byobufuzi tumutya nnyo. Omusajja yali omu n'alangirira e Rwanda nti ntandise ekibiina ky'obufuzi gundi n'amukwata kabyalimaani yaddemu okubeera kyali. Gundi abanyarwanda abavuganya gavumenti babatidde wa South Africa ludda wayinga bire yalemera Rwanda mukazi ze woman jali venededire otyanga nnyo omuntu ki omu nabaga nti omukazi bamuyita Masakaluwa owe Kenya muyinga tagambibwako muyi abakazi babiri bebamukuba muyari yari ku mukolo nga avuma abo opposition ni Masakaluwa nakwata ensawo ye nava ku mukolo ensi yona nemutunulira bwete nti muyi alekaba ku mukolo the woman walked and went away muyite yadda mukuba kyali bwe yagenda mu parliament bakubaganye mu parliament bamuddusamu omuntu umu abamuzibo kati bano ba mafia bambala bubi nali nabeetegekera da okuba kubamba malewo era bakitegedde ndi sizanya kubanze ndi nagenda mu state house kuyiga how it is going miaka 10 nanga nzanya efuru zirolo kati ojimanyi zoti ya bateyo jo tugamba tuse kunkomerera nti nababulya nti omuvubuka ali yagenze mu revenue authority mumanyi nembaga nti mwalabye konga kabushenga muwandika kuba red paper the first 100 days in office nebo omubuza abantu tebamanya ni yakagoba bameka iyitu ulide 15 ba resign nze sande kate shumba wa domestic oyu karo shumba ataka mba buli kate shumba anti mwete mumanyi kati yakagoba nkaga soko linde zino series generations bagende wa mafuguli Nyo muga nti mu Uganda tukole emikolo jokole ebizimbe babiki. Pipeline yenu yetaaga obukadde bwa dola busatu tukole omukolo. Mufuguli abuuza mukwano bwe omukolo gubansa byo no mukyalo wa revenue. Ngabye mukoli we yafudde uwe
kale nemugenda mube no muntu omulala nemugenda mube mugwangedda oje wenti president bamutika ko munyonyi nani bamutwale Tanzania mu Tanzania kubye sukali wa Uganda mafuguli naga nti ono wewo we rugazi ono we kakira ono yavudde Brazil ne bamuteka mu bipapula bya kakira bya kakira ngagatudde munyonyi bwegati gatudde nemitwe jagu bano babadde bajja kusema ku Museveni okugulu bakubbe bamutuza munyonyi ne bamutwale Malaysia nga yalo was anti company Westmond Asia eye Malaysia yegenda kugula UCB nga Westmond Lands yejikula ya mwe ye Kenya ne kamuteka munyonyi ne coronavirus bwe yazafunye time ebintu bibiri bibe kokola n'amale mirundi Museveni muwe ebyuma ebituketta n'abanga tagulwa ujja bawulira nga boogera ekinkubiza katepu ako nabo batuuse ku nzikiriziganya nti obubbi bulina okukoma nkagenderedde demo bategeere nti nabo Museveni abanyiyizize n'abateeka mu gundi bali ku kisenge so you have no solution ogenda bawulira obubbi babivuddeko bakkirize nabo nti omusajja abatta akulu ne bakugamba nti kwata abasajja b'omu kitongole ky'amasanyalazi nakalema n'agaana muganira kuwata anti abasajja bali baabagamba zino sente $50 million sife twaziba ku luno tubotola mirundi atuyigiriza okukaluba tetujja kwebaka mu kkomera nga banene bati bamuli ku lusegere bati katonokotamale ku kya era ekyo tulabyeko waliwo ekiteeso ekyakolapsinze mu palamenti ate gwe okimanye ekiteeso wekyavudde ekiteeso bamafiya bebakibaddemu anti intention yacho eri bweti ba mafia gidio no nyanga chikale saba basho kare bagende wakadaga ne bamugama tuyire kitongole ekyo echa era anje kataka ne mwereza message nti baze uwo ntu ya push na balala ne dia dangerous akati ne batula ne babala baina paralysis nti abasajja bali nibagandi president yali protectinze president bwalagira bagobe bwalagira babulize kitongole ekyo ekitongole ekyo ebizibu byakyo biwanvu ndi Saida Bumba ya kizimba ngakyezimbira nga wa energy ekitongole amateeka gakifuga ganja ulonyo ku mateeka amalala yes kati ekitongole ekyo nekijja kiba nga kiri politiko nga kirimu ebyobufuzi bingi anti masanyalazi ababaka ba palamenti bakyekolera nga bo be bajja okufuna sente zo buli muntu buli MP ye president naye nakitunuulya kyobula ne Lumumba negundi ono tasobya nabo bakiyingiramu bakitunuulya nti this is something that everybody should jump on chitufu kubanga okuletera amasanyalaze mukyalo gwoganze ngalese nze ngalese nabasakide yes I was explaining to some people nemba kandi mutunulire ababaka ba opposition abalero ne Luchamuzi Luchamuzi yategera ngati that time opposition nga yekalakasa Luchamuzi yekalakasa nga olwemmere bakola olugudo kubanga abantu baku demanding nga ba opposition bakola today obali wo person bato liwo person abantu bakusaba sente kati aterese sente zena abagula yasinga ati kyali kiwadde mu 7 omukisa ndi nabo sense of MPs naba political players government yo service delivery kiyamba gwe mu 7 kakati ekitongole ekyo president yenga akyagalamu kitandike na amagombolole 14 amagombola mugwanga lyonna kakati bana ababbi bone bachi ne bazibala kuzibba pamafezo kakati ekitongole ekyo ayi gigi nakibuulirizaako ayi gigi bwakola ripoti nga naye waabwe mulyagonja yali waabwe ayi gigi nga waabwe kubanga yekye yakola yaddiranga omusajja abuziza dola $500,000 namugamba nti asasula miliyoni anaiza Uganda that was mulyagonja's strategy nti to blind follow the Museveni have investigated you na yesi kugaye nti bakusibe nkusabye compensation era ekintu ekyo ekya compensation babadde bakikozesa nnyo kati nabeera exonerated and corruption byanjawulo mu mateeka byanjawulo babadde bazanyira president
Ndi kubo soma mwaka nti yaba panishinga. No. Umusajja, Dr. Diana ngashali mugundi. Kwa hivyo nebi kwa kwebi kubesimu. Diana tucha mwogira kugunfuga, basi ya mwogira kwa katika mwogira kuna hawa kwe. Ndi mwini. Iwangi kuhizo kuli ya kwa sente. Nze mwusite mulianda kila. Mwibanda mwini. Diana tucha mwogira kwa. Beba kusindi kango mwogira kwa. Katika mwogira kwa kwe na hawa. Stupidity. Basiru. Kakati Diana uyonga achari mchitongo leche chino nye dagala. Echa presidential initiative. Ya kwato umusajja. Nga atunze dagala liya sirimu. Ya juba ya bilioni satu. Mwa mtu wala mkoti. Muganda kwa umula mzihe ya guwazisa. Na mugamba sasule emituwa lunkaga. Ogo kusiba mkumeri. Yeje yevuka. Emituwa lunkaga? Nkaga. Yeje yevuka. Heja dola ya jaji. Ya Uganda. Yeje yevuka. Nibira serious. Muganda kwa amazima kakatu. Although I am not truly religious, but I invoke the God's name very rarely. Eh, omusajja ya Muganda we musango ya guwozesa kuba ne judiciary baddenfu. Kakati bone bagamba chi ne bagoba mu MD bamuli bubi yetab managing director arabika mukuri arabika mulokole tabba alibona ali muli awerike group yabanu awerika ali part of bali omanyi umwestana buwabera mchitunguli mafi ye muti ya tuke wa Museveni ono musajja weru kungiri mukiga chukula yeba mkuba kati mafia ya kuata waliche netuli agenda netuli agenda kwa waliche ni yefuro umutawani elabe bago bayo gundi isaba lija isaba lija ya baga amba please mwitaba engineer mulete qualifications mulete certificate from engineers bago bakugubi isaba lija eba mkubawu isaba lija ba mkubawu kakati Baba liche na baba lese paralysis. Timbiyo ufusi batu kanti if you want to solve a problem create a contradiction. Waliche netu liaje nda bagamba we shall not go to prison. To prison. Tugenda kukia. Bumba mututuwa la mkote. There must be two conditions. One, identify a judge at hatu sibe. At hey. Bail. Two, but mutuvunana anything to do with the corruption. Mutuvunana umusangonga tulifandinga. Bale mie, nakalima yaba tide. Hakule yaba tide. Bagala kwa compensation. Hakule yaba tide. Nakalima wanda gala. Nakalima. Na muga nja banga musesera mumazi. Ye galise nakalima. Yatio kwata, abe entebe, ababye sanitizers. Kabasi yaba gubi. Abe entebe kuchisawe. Kabasi ya genze entebe na agamba. Miruli agamba sikola. Hatu waliba mkwano nyu. Kabasi tu waliba mkwano nyu museta. Joy kafula kabasi. Hey. Mbwe yaba gubi. Hey. Abadde gwe yagobyo wa manyi nyu amanya badaga jawa nakalima na nalwe yesu yamugaye bwe nkulaba wano ya aba sergeant tebe bad ekiduduma chiva mu state house ekiduduma chiva mu state house nabagamba atabe ntebe bakoze echi baba wa milioni 10 aha bagule sanitizer se bazigula bagula chi amazi ntebe wa ba David domo manyi domo amazi ne chi domo manyi domo rabine binene bi bi aba dente benga bi banana kwa airport baba bikweshe gulo kabashi yagenzo kujanga bi domo rabikweke sokoli kuvulira ngachiri kwa airport ye kwanga naru isho yakubidwe ntebe wana baba de bamutadde umusajja tayina na qualifications tayina masters sokoli yajifuna munakalema university nawe bikulija abadaina yajifuna munakalema university atama nkubulira abasajja bayita musisi ababi cheo kati waliwo percentage kaba si yagenze na kuva yakobye 15 nakalema yali kati nakalema unyo nakalema unyo nze kasonerega munku unyisa okugoba nga kunji mukisera kino revenue tulabaye no kakati abasajja bano bwe batudde ne bagamba nti kada katumukuba tutya kwe kuleta ekintu ekyo ne bakireeta omuntu ali innocent atamanyiddwa Gideon Onyango kakati baba kuchitesha ako ne mukizuulo oluvannyuma nti kyabadde kikyamu what happens to reverse what parliament has passed you must raise 2/3 majority ngozijawa mukiseera kino kyalibadde kiyishe kuba ekisooka tamaleo ku kintu ekyo Chesanze kuoda pepa nga nekira kata chimanyi kwa parlamenti. Ati ya kati ya chega ana. Kuba tuwebu. Bachimanyi. Business ba, house. Bachikoze buwe bati. Aha, duwachi. If parliament find this itself, mumbere fanana buwete. It go, the disciplinary committee carries out investigation. Yari yoko zeji. Babi manyi babi zimba babi daba.
Abasajja bano, they have the best lawyers in town. Baina antwe ya pusi. Warutu wetu antwe ya pusi. Kutubu kacha kwa radiweka. Kanirigamu. Niwe nkatulusi za katuluseo. E jogo ndika fumude mutwe. Tili ya nsonga muruga. Nsonga mwote. Ajajajajaja. Te wali ya teze. Yabana ula bali mwevuma. Kati. Bachirese bachimaito kanga. Chafude mayembe chafude wakulu. Why? But they know. But never chiganyi. Kakate, who will we investigate? Naba baka bagambi efete tuate kako mikono jafe baji fujalinga. Nedo kwa tunu. Achirese. Gideoni. Is he in the habit? Is he in the habit of presenting emotions? Kakati mayi sentence bafulumiza. Ah, so akakatundu sija kakuba ne bafulumiza bilioni yes. Exactly. Ukulete chintu echo. Eh, yes. Kubanga baba sija kakuba kweso ngamu twale bakana toke wale baganda ba sija kakuba. Baba batude mu meeting ni baganda kasha kashaka dagashi shamu te chirida. Eh, yes. Kakati chaganye kakati the paralysis eriwo nti yakulubulijio amagezi ge gakola yali ajiride MD bakulu wabanu wabwe nyo nakalima wabwe nabaga nti Museveni buli muntu gwawana bamuwamba everybody nabaga manti temulaba Ministry of Education facilitated baba chimanyi tosobola mugerako si yabikola nebo bali bubulizizo obubbi obuli the most sent obubbi obusinga kati mu government buli Ministry of Education. Ato yogera uyinzo mugerako gwe abamba de baga herefe nga singa mu Education. Baji bide mu nyosende. Kubanga bo bachimenye. Ngate bajogera. Si anti. Nti bo mamanyi. Mhm. Nti gwe kasoyogera babirudinga musisi. Era ne bamuteeka ko ndi wa wati. Ngatambi ogenda kuulira nti lwaga nti olumbe lwafuwe ruvudde twaga nokuyamba musisi. Atenga zina muwandika kodda. Yes. Kakati ukiraba nti kati ekitongole paralysis esobolethia kati president baba deba sazeu nti ate okubulira ku deye wa saidi okubuliriza eh kati anga je kwa ati yagana ye yagana kwata eno report bo jisomotegera danti mulyango nje party wabwe kwa mulyango nje ya dira musajja gwagama nti abye milioni za dola 5 na mugama nti asasule milioni ana golaba punishment it requires a person. Nimuru ya gonje tasura kuandika yo report. The report was written by these people. Nibachimuwa na achetu yekayo. Kakati chitongole echo, do you believe that Museveni can keep quiet? Ngeche chitongole. Echajia okupopularize. Omanye what they don't know. Omukule embeze ye namusi akole direche into chimu. Ligase. Omukululo. Kwa lukumu kazi ya yimba ate. Ono ye mwana. Kamuzali le nange bambi. Abashigala ho bali bagamba nti simanyi ono mwana gwe ne bw'omugulire gali k'omugulire pishipishi ne bw'okuba kulambula byalo hehe oyinamu mukuyimba omwana yewe mukulu erida masirive erigase oyinawo kyolekawo nti kumulembe kwa Museveni amasanyalaze gasasane gwanga lyonna bano tebakirina. The mafias have no political scientists. Chechiba kubye, tibaina political scientists. Lwachimba kubye, roki kini political science. Na propaganda. Bari mwokunzi jako, tomajoku, banku wa sumu, tuwe. Baba wuna. Baba wuna kufa tamu. Echo chinuma sata kubaa nabu, kumuku banyondo mutu wagala mire. Kakati mbele no, tamalinga wabigenda maa. Chitongo lechi no, kakati ya ino kugenda akula agenda. Akula agenda? Aja agenda. Aha. Anti kakati bafu nakali majamule kawo ninga tacha ina mugasho kati ai gigi ya ina kumiusha ai gigi ya ina kuwa wa maji aba chima na chime mbone ziduka ne kati ne bwaba Museveni yewola senti ndala kwa zino milioni za dola 5 zo mfu tizina chezo mukoledde zo zabulira eh ne bwa kirininga na kirininga kuba concentration yabwe kugoba MD akulo ya jiri ya MD ni muyamba mba akulo naduka mba kalima naduka mba anone baduka kwanze nalimanyi ntibo baga le chitongo le chibere overhauled
once something tolaba besi yagamba nganti akache kukabyo kulonda bakola akalala if an institution was made without your involvement make sure ndibateka wechilala when you are to slot in your own people kati yo mafia yakale chitongole chino bachiwe nebe banalonda nabaganti mafia ya Uganda yeri ngo musajjo omwenzi yeta ye omwenzo uyu tachima tawerekera bagenda kuogereza alindira ku they wait to seven to appoint people ne baba wamba eh abushenga na ano abantu kati boli na katujjo obulango kati abantu batashobora kunana bola banna mugwanyi wa Kampala nga aguze nyumba mu kitundu mudduke bola bakabushenga nga aguze nyumba mu kitundu tumulirana ate na mugwanya je chikudusango mulabi nyumba mu kitundu kawuju yaguze ploti ku mwezi ani kawujuye kola kanye na abanna sayage enda kumwezi kawujuye kuze chibanja kumwezi yaduka atati kawujuye kuze chibanja kumwezi kawuje tukubire ko mu ngamba ate namugwanya ye yakoze cyane namugwanya yo kudde mu benda jakenda na mamba ati rwaki mamba iraba mungira abakunyu rwaki sabiti ya mungira abakunyu ndi nkubuli katukomeo.